Disitulikiti ya Gombe efuna obukadde bw'ensimbi 300,000 okukola enguudo mu buli mwaka gwa byansimbi era abakulembeze baavaayo ne bategeeza nti okusinziira ku buwanvu bw'enguudo zino ebbiri babadde tebalina busobozi bwa kuzikola mu ngeri ematiza. Kyokka mu mbeera ya gali awamu g'egaluma ennyama, omubaka wa Gomba East Godfrey Saazi ng'ali wamu n'omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Gomba Sylvia Nayebale mbaliko ensimbi ze baasaka okuva mu paalamenti zongera okuyambako okukola enguudo mu kitundu kyabwe. Nafuna kyansi nengenda mu ministry nendusaba era ne bansuubiza nti bajja dutwa, naye kibadde kitutta emyaka ebiri mpaka omwezi guno we bankubira ne bangamba nti sente zirabise ne contract amaze okufunibwa era oluguudo lugenda kutandika. Lunaku olwaleero tulutongozza nga luyita mu byalo Nkwale, Nakasagazi, Kiziba, Kinoni, Mamba. Oluusi era tulina okusensitizinga oba okubangula abantu baffe n'okubategeeza ani ayina okukola kiriwa. Naye era mu mbeera y'emu ekitegeeza bwe batandika okwemulugunyiza era wabeerawo obuzibu obukola ki obuliwo. Abakulembeze mu kitundu kino bakubiriza abaweereddwa omulimu guno okugukola obulungi era amangu ddala, kyokka abasabye okukolagana obulungi n'abatuuze mu kitundu. Nkubiriza abaafunye kontrakiti eno ey'okulima oluguudo luno nti ekisooka beeyise bulungi eri abantu baffe. Ekyokubiri, wabaayo obulimulimu obutonotono abantu baffe ababulijjo bwe basobola okukola babubawe babukole naffe tusobole okugabana ng'oggyeko oluguudo ate ne sente ezo zennyini ezize mu kitundu tuzifunemu. Niwankubadde buli omu ali eri kati saaza ali eri mu kkala ye nange ndi eno mu kkala yange, naye bwe tutuuka mu buweereza ate abadde yakajja mupya owadde omukisa okulabagana yakola ki aweereza. Abatuuze b'omu kitundu beebazizza nnyo abakulembeze olw'okubasakira kubanga ekizibu ky'enguudo kibadde kizingamizza nnyo emirimu mu kitundu kyabwe. Tubadde tuyisibwa bubi ku makubo ku mbeera y'ekkubo, kati ekkubo lino liririmu nnyo ebinnya, abaana okugenda okusoma bayisibwa bubi, akaga ne kafundafundamu era twebaza onalebo Saazi okubanga atuteereddewo amaanyi agagenda tukolera ekkubo lino. Oguddo ono lubadde lubi nnyo naye Mukama atusaasidde nti onale bw'atujjukidde yatukolera oluguudo. Omulimu gw'okukola oluguudo lwa Nkwale Mamba guweereddwa kampuni ya Graphic Money Advertising Limited era ng'oluguudo lwonna lugenda kukolebwa wabula nga lusuubirwa okumalirizibwa mu bbanga lya myezi mukaaga okuva kati. Enguudo embi mu bitundu bya Buganda kukyali kusoomooza kw'amaanyi mu bitundu eby'enjawulo. Dennis Ntege ne Irene Mirembe, BBS Terefaina, Gambuze.